ekyo baba bakikoze illegal koze nabo bakimanyi era kyenkakasa tebasobola kikola nayogeddeko oko nafunyeeko omuntu gwe njogerako naye owa family ne bagamba no nabo bali mu nteekateeka ze zimu koze ekyo baba batate kaliya ya mwana singa FreshKid omulanga Samuel anatagenda abantu ne balwana abantu bagenda nenya promote bakibage abantu bazibu nnyo bafani bagenda gamba akana nako bwe bakalanga tekajja onfuna so right now to saving career ya mwana tulina okukola shares mu mbeera yonna ati nabo tebasobola kigana. Yes, cause era we bakigana kitegeza ate bagadde kusula mwana tebasobola kigana. I'm very sure shows zonna zirina okukolebwa cause era twayogedde nabo ne bakikanyako shows z'omwana zirina okukolebwa zibadde tulina okubagamba oba 90 days biki naye cause contract bwe kyogera naye sirina that time njagala time emu yokka yakumalayo shows zokka ate ekibadde kigambibwa nti babadde bagenda kushona naye nga tobawaayo wadde facilitation. Ngera bwe tuze tubanyonyola esente zino FreshKid zakola zigabanyizibwa. Sente zino FreshKid bwagena nakola tata afuna 20%. Tata onfuna n'omuyimbi nafuna 20%. Musobola olowooza. Ne mama nafuna 10%. Ne manager nafuna 20%. Munfuna twate tuli mu 70. 30% gye baleka ku mmeeza ey'okugamba nti kati ye no batambuzo bamugenda alwa gye no kulyako no promoting music omwana ye no okwambaza omwana ye no kolera omwana each and everything ekikwatagana na FreshKid that 30%. So tewali kati mbadde sisuubirayo kirala kwata mu nsawo zange ate unless nze sente zange zembadde nkwata mu nsawo za kwongera music wa mwana nga nze Francis na ate nti tulina show mbadde sobola gamba nti ate muzeyi mupangisize motoka eyiye ngate nange nine mmotoka tuba tulina okukozesa yange ne tugenda ku show era bwe tuva ku show there awe nnyini mu nfo muzeyi waafunira sente n'agenda esawa ne babadde bagenda ku bivulu nga manager ompya bwalambise nti nno naye nga tobawa wadde n'amafuta era ya spending emitwalo 7.5 ku luno ng'agenda wa ng'agenda bivulu bya bookinga mitwalo atuukayo nga sente zabadde esigadde wazijjeyo exactly show zonna ze na bookinga sente ezo nze nino zijjayo nziwe tata tandaganga muntu singa nandaga omuntu nti manager sente ezo oba ozijjayo ziwe gundi onfuna nze ebintu byenkola biri mateeka lwaki nkwata sente ziwa omuntu gwe simanyi onfuna gwe wobeera gwe muzeeyi yeefuula enkya neggula enkya bwangamba sente zange wazwaddomo nagambako nti oyo manager mba muddamu ki muzeeyi paka nelero muzeeyi tandaganga nti ono ye manager you understand muzeeyi kye yakoze ye nga ye ku Francis yantadde mu blacklist kye yakoze nze sikiinaako obuzibu ekirungi nina abantu benkwatagana nabo ku mwana bensobola okufuna nti ate bagamba nti nno omwana n'engoye zonna ze wagula wazitutte ekyo gwe okyogedde FreshKid buli performance akola mu lugoye lupya nze kyenkola buli muyimbi wange nze omuyimbi wange newava ku show yo n'agenda ku show endala mukyusa olugoye okitegeera nze nenge gye mbrandingamu abayimbi bange okitegeera ebiseera ebisinga FreshKid wambala engoye tazidda namu tuzigaba bayambala engoye tuzigaba ebiseera ebisinga era ne FreshKid yakimanyi olutuuka ewaka nga batulinayo show omwana engoye zonna zagiddemu azijjamu n'ayambala brand new clothes nenga tompya buli kimu kipya nagenda ku show fashion newe bayabwerere fe newe tugenda ku show yabwe FreshKid yambala engoye empya nze kye nasalawo nze nganze era ekyo nemuze akinako obukakafu era naye yali akirabyeko ne bwogende wa designer newe nkwe namba ino omukubira buli lunaku abadde alina ofulumya akiri engoye ebbiri eza FreshKid okitegeera emabega kawo mwafulumya akatambi nga FreshKid ali juba nga performance sente ali mu sente yaziyolera ddala naye dadi ndoza kuyavudde ku nsonga y'akatambi agamba sente tezatuka bulungi soko embalirira wakikwasaganya otya kubanga twalaba juba mwakikuba sente mwana yafuna mwe njagala mbagamba ekigambo kimu nzeeyi yabadde ensonga ye nga ye mu kwogera ku yalaze sente azifuna wabula mama atakola ki nali njagala nnyo mugende mubuuze ku maama bana interview muje nalabye nga mama agamba nze bya sente si complaininga simanyi bana mwe mwagirabye aganze bya sente sibimanyi nabimanya kikola ki kati mwe mugoberera ebintu bino birungi mujja kakasa mumanye ekitufu ekibabula kyenjagala muleme kwerabira mwami Mutabazi Paulo yazala FreshKid oli mwana we musayi gwe kyabasazeewo mwana we osobola okukwata omwana gwozaala n'omuteeka wonna woyagadde kasitaba nga kyali below 18
nawe nga management nawe bo ina principles ezo zotambulira of course ina principles zange zentambulirako naye kastate kituuka ewala ng'omuntu bino ebitwalo tulina okujja mu buntu nze papers zibaawo nate nze nkolagana nnyo n'abantu mu buntu ensonga lwaki muzeeyi aba alina obba mukwano gwange tinewe ngenda mu mateeka muzeeyi ne musinga mbagamba aleka Francis agirabira n'omwana muzeeyi tagenda bba musanyufu ne Francis muzeeyi kiba kirungi omwana n'amuteeka wantu ng'ali happy okitegeera muzeeyi n'abeera happy wagenda osobola okukolera buli kyakola mu butuufu bwakyo yes manager bino bibagamba nti Facebook account y'omwana wagiwambye okyogerako genda ogikebereko bw'oba olinaawo essimu kebera ku Facebook yoba olaba bati tekyali active Manja Francis contract y'emyaka 5 gwofuniramu okugikansolinga out kati olaba tenyinza okugamba muganda wange mu bulamu buno tuba tukola ebintu tubikola na mutima ebisala ebisinga tosobola kukola kintu nawe otandika business kasi otandika gwe ngogoberedde kufuna nyonyonyonyo oyinza okwekanga nga business eganye kwa business ezisinga zisooka kugwa emyezi egisooka nezipiikinga bupiikinzi kati gwe bojje nnyo ngogoberedde funa oyinza ofiirwa contract siganye nze ebyo byonna weebiri naye nze nga Francis I appreciate FreshKid alina kyanyambye onfuna nze muyamba ayambye ebintu bingi era ne family ekimanyi naye nange ng'omuntu I appreciate alina kyanyambye so lakera kumacha nentekawo mbeera I can't that's not Francis omutima ogwange gwa kuyambako wemba nayambako mwana nafuka nina kwebaza Katonda ningamba Katonda webale wafula FreshKid kino bambi webale nti enchatomanya musobola olabayo ate ekintu ekyenjawo yes ebitinga nanga tuga bigambi okwanti ogenda kuleta Felista mu kifo kya FreshKid soko obisanguze sawa kakati kyenjagala bagamba Francis njabba eramba wa step yange eddako right now njagadde mbabulire ekikwata ku nze ne FreshKid kyekyo nze ne FreshKid agenda sigala mu mikono mirala kyenjagadde otangaza ensi